Nakibengeya wakuba n'enjala weegwa. Bwe bakugobanga ojjanga ewaffe yakuyita lubunamiryango. Luwanga lwambwa balunyoomera ku kyoto we lutuuka ku ttale nga luwera ennemba. Bassebo ne bannyabo olaba wambwa ezannyisa ekiriba omanyirawo nti eneekirya. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere ntuuse n'akanyomero kaffe kano kayitibwa Ssekabuuliza. Mbuuzibwa ekibuuzo ku nsonga y'olulimi Oluganda, ebyafaayo, obuwangwa n'ennono ne nsobola okuddamu. N'olw'ensonga eyo akanyomero kano ka Ssekabuuliza kati kaafuukidde ddala akakejje ak'omunnyo akabuna olujjuliro anti buli muntu aba ayagala akakube k'ennoga. Ekibuuzo kya leero kye kino. Ono abuuzizza ekibuuzo kino agamba Mukulu Kanoonya Juma weebale kuweereza. Nze nakigudde Ssaala ndowooza babeera beddira Nkima, sirowooza n'erinnya lya Bankima. N'agamba mbeera Kyabbogo mu Buddu. Muganda wa Wycliffe sali wano ku kamera kubanga naye musajja yeddira Nkima. Naye agambye nti Mukulu Kanoonya Juma, nsaba kumpa bulamu. Omusajja ku kitanda asula buuyi. Bane mutereeze ebyensula. Omusajja ku kitanda asula ku mugguukiriro. Waliwo abasajja abeefubutika eri, era omusajja eyasulanga eno ku kisenge eno yabanga musajja mutiitiizi. Omusajja asula ku mugguukiriro asobole okubeera nti wabaawo eŋŋoma eyaggwanga mujje ava mangu ku kitanda, so ate si kubuuka mukazi we n'agenda ataakiriza. Ate omusajja n'ekira tasula bwereere. Ennaku zino omusajja asobola okusula obukunya, oyo aba musajja mutiitiizi. Wabula omusajja lwaki yabeera n'akapale, kati ennaku zino mulina obupale obutonotono bwe mwebakamu oba bwe musulamu ne musobola nti wabaawo eŋŋoma yonna ekubiddwa eyaggwanga mujje ng'asobola okubandula oluggi n'agenda n'ataakiriza. Y'ensonga lwaki asula ano ku mugguukiriro. Amagezi g'Abaganda amalala lwaki omusajja asula ku mugguukiriro gwa kitanda asobole okukuuma mukazi we, era Nazzikuno amuteekako omukono. Naye omukazi ate bw'asula ku mugguukiriro weekanga afulumye mu nnyumba ekiro nga totegedde n'agenda n'ayenda. Naye omukazi w'apapirira okuva eri omusajja aba yamuwulidde dda. N'olw'ensonga eyo, ekyo kye kibadde ekibuuzo mu Ssekabuuliza waffe olunaku olwaleero. Abanaateeka ssente mu Ssekabuuliza, ennamba yange y'essimu yeeyo, era munnaye tujja kubabutoola Kibbo na Mmere. Tunaddamu nate amakulu biru gabakubira enkyakaali.